Halo. Mukama waffe yeebazibwe Yesu Omunnazaaleesi, agulumizibwe aweebwe ekitiibwa. Haleluya. Abeegayirizi mwenna buli omu gy'oli mbatumiddeko okusooka n'abantu mwenna nga gwe toli mwegayirizi naye era ng'okkiriza mu Katonda mu madiini gonna, kubanga kino kikwata ku nsi yaffe. Ensi bw'eba tetebenkedde nga teri mu mirembe n'abantu abagituulamu tebasobola mirembe. Kale tugenda kusiiba omwaka mulamba, twatandise leero nga 22 Mande era nze kati mwendi. Kati n'omulala anandaba kati oba enkya tweyungeko paka Mukama ekisa kye kinaaba kikomye, tuyinza obutagumalaako nga Katonda atununudde ne tutamalaako mwaka. Atulaba omulungi tukwaniriza nnyo nate webale kubanga otwegaseeko tuzze nate okubanga tuwayamu kinkola bulungi ennaku zino tutambula tutalaaga eggwanga nga UG updates era olunaku olwaleero tulina musera tulina musera eno gye tuzze nate okukyalirako nahiya ng'era bwe tugamba nti ffe bwe tukola n'omuntu tetumulekerera wabula tugenda tumuchekingako mpolampola ne tulaba butya bwali biki byaliko na bipyaki okutwalisa wamu. Twakoma okujja gyali ne tubalaga ennyumba abasinga twali tetukkiriza nti Nahiya ayinza okusitula ekizimbe, naye Mukama yamukwatirako ekizimbe twakibalaga kitambula era we tuli olunaku olwaleero n'atusuubiza ebintu bingi nga n'embaga mweri anatubuulira n'embaga atuusewa naye atugamba omwaka gujja embaga eyo tugisuubira omwaka ogujja, so tukyalindiridde naye naye waali sinze eyalibadde akwaniriza mu makaago gwe wandibadde onyaniriza mu makaago naye nga bweri program nsanyusa okulaba nange nsanyusa okusanga weewaawo sanyuse nnyo okuddamu kusinkana ate omulungi oba ogw'okumeka naye nga ndi musanyufu ku lwekyo. Mukama mwebaza okubanga batambuza bulungi okubanga mutuuse mulinga bwe mwavudde waka era ngenda kusaba azeyongera bwe muzze bulungi. Namusaako ku bantu aba UG updates eno y'ekyano yange Nganzi, mwebale nnyo abatugoberera ku kyano eno, mwebalire ddala okwagala mukulu Kisubi Jackson. Awo nno wennyini nsooka okwebaza abantu era omulundi ogwokubiri nti bambi mwebale kunjagala nze nganze omuntu kubanga ekituufu bambi abantu bakwagadde, so otasima abantu bakwagadde obanga gwe atabaddiza basiimye. Era mukulu Jackson oli omu mwabo abantu bendi mu kusiima, naawe wanjagala nno. Oli mu kusiima abantu bw'obadde nabo ekiseera naddala mu buzibu kubanga abantu bera nabo nga oluusi tolina mbeera yonna naye ate omuntu abeera naawe mu kizibu oyo aba agwana okusiimibwa ennyo okusingako ono omuntu ng'oli naye nga tewali buzibu. Kati obadde nange mu buzibu, kale olwaleero ntwala omukisa okwebaza ekintu kino mbadde wakikola nga mpezezza omwaka mulamba okuva we nadda 3 Desemba lunaku ennaku byesimu nga nkomyewo. 3 Desemba mwaka ki? Azaali 3 Desemba buli omwaka ogwaggwa 2020 kubanga Bwarabu nagenda 2019. Yes, kati naye ninawo omukolo gwa Blaza yambulira enjiri okumala emyaka 15 ate nga gwa 4 kati nendanga sigina sobola bikwasa 4 omwezi ogwa Desemba. Yes, akola embaga okwanjula twakumaze. Kale nze ekyawa kimadde ngenda okuwa kwolwo nakitegese era nga nkifuwadde kati sebo webale nnyo okubeera nange naddala mu kaseera wembeeredde nga siri bulungi. Neyansisa neyanzeeke katono naye kasiimi nakalaba simanyi kati naye neyansisa neyanzeeke ndowooza nange okyantandika okukola ku mukutu guno UG updates mu kirabo ndowooza go akampa ekirabo nafunayo certificate okuva ewa Dr. Kulu yeyeyita Kulu Dr. Kuluthumu Muzaata then gwazeeko okubanga ompa ekirabo neyanziza naye okuva ku ntobo y'omutima gwange nange neyanziza nnyo kubanga omuntu ne bwagamba bugambi nti weebale
nakyo kimala naye bw'ate olina kyonyongeddeko. Mu butuufu omuntu asobola okuwa omukisa omulundi oba oli awo gumu naye gumpadde mingi kale bambi nzirawo ne nkulowooza nnyo era nali nsabye abantu bonna abaagala okusiima tuveeyo ffena tukoere surprise naye yo sijja kugamba oba livaayo ne bagamba ndi omu kwabo abasiima omwami oyo tujja kuleeta obutereke gwaffe ffe tugukusanze woonaba oli n'abantu abanaabakoze ekibagadde okusiima webala omutima omulungi. Kale tweyanziza ate obulungi ye Nahia abasinga mweyitira Kadamaazi kubanga Nahia kaŋŋambye Kadama gwe natandika naye ku mukutu gwange ogwa Yugi Updates era nga n'ekigambo Kadama kyali kinzibuwalira okwogera naye mwattu okuva lwe twali naawe bakadama nfunye bangi nakati bangi bakyampita abamu sinnatuuka abamu bagamba tukyali Buwarabu nenjagala bwe mba nkomyewo nange nteeka okubeerako ku mukutu ogwo mbabuulira esitole yange ebintu ebifaanana bwe bityo kapya akyagaliwo naye kakati okutwaliza wamu amawulire sigassanyu naddala kati mu ggwanga yakati tulinganga ekyetulinawo kubanga onoonya woosanyukira ng'oggyeko okuba nti omuntu yali yategeka dda ekintu kino takyasobola kisazaamu naye bwe kiba nga obadde ogenda kuteekateeka buteesiteesi oyinza n'okisazaamu kusinziira embeera nga bweri. Kati ogeza omwami ono gwe tugendako ku mbaga ye Nasani y'emu ku yawonye ku bomu yatulise wano ku CPS. Yes, kati bambi yabadde ku CPS oyo yatulikidde yabadde ku palamenti naye ng'agenda ku CPS waliwo omubuulizi w'enjiri gwagenda osisinkanawo ku palamenti around nawo waliwo eyabwatuse newe yabadde agenda kati we yabadde yakava ku palamenti nebwatuka kati we yazze ku CPS ng'ono abuulira njiri n'agamba kasooka agende Nakasero ate nayo newakola ki kugamba olaba nga ye ate agwana okukola embaga ye. So kati embeera mu kyetulinawo kipya kyekyo mu ggwanga tetuli bulungi era nga wano tuli mu mbeera ya butujju ya bunkenke ya butujju wenviriddeyo mu lunaku lwe mbadde nsabye kusinkana n'olumpa mbadde nkuwa buwi kusiima naye nensaba ate era mpiseewo ne kino tewali tabu omulundi guli gwe nasembayo okulaba twalangirira okusiiba naye kubadde kugenda baawo omwaka gujja January nga lumu naye bwe natudde ennyo nendowooza nendabanga Katonda ate bwakulabula ate n'olindiikiriza nnyo akabi kava mu kulwa kati nenjagala ate era nekikola bulungi nti singa tugambye nti tusiibirewo olulinga bwe nakirabira abantu tebalikkiriza naye kati balina n'ensonga egenda obbayimusizaamu kubanga balabyeko kati ng'ekinene ekisinga ku kino kyetwalabye nga tekinnaba kujja wensabira abeegayirizi mwenna buli omu gy'oli mbatumiddeko okusooka n'abantu mwenna nga gwe toli mwegayirizi naye era ng'okkiriza mu Katonda mu madiini gonna kubanga kino kikwata ku nsi yaffe. Ensi bw'eba tetebenkedde nga teri mu mirembe n'abantu abagituulamu tebasobola mirembe. Kale tugenda kusiiba omwaka mulamba twatandise leero nga 22 Mande era nze kati mwendi kati n'omulala anandaba kati oba enkya tweyungeko paka Mukama ekisa kino kinaaba kikomye tuyinza obutagumalaako nga Katonda atununudde ne tutamalako mwaka. So kimbadde njagala okusiiba omwaka nga muwanvu nnyo kusiiba nga munene nnyo ddala abantu balina emizeeyo omuntu ogamba nti ajja kusiiba omwaka mulamba zindawo nga muwanvu nnyo ne mu Bayibuli ndaba basiiba 4 kati olw'okuba Mukama ye yayogera si mwana wa muntu nti yavaayo bubi n'akiteekawo okusiiba okwo kwalambulwa nga kulaga nti kulina kuba kuwanvu bwe kutyo naye olw'okuba Mukama gwe tusinza ajjudde ekisa bw'alaba obumalirivu bw'omuntu ng'amutumye ekintu amala kukipimalawo bw'anaakisobola kati bwe tukikkiriza nti tuwulira eddoboozi lye ne tugonda ye ayinza obutatuganya kumalako omwaka ogwo kubanga ekituufu gwe muwanvu era nga n'aba n'agumalako simanyi nange oba naasobola kuba gwe mulundi ogenda osooka naye ekisawe kinaatukomya kale we tuneegayiririra awo nti tugezezzaako naye tukomye wano kati Mukama wanaayima n'atusaasirira ogwo naye ffe tulangiridde mwaka. Nsiiba ki gye mugenda okubanga musiiba kubanga nakyo kyanjawulo mpulira abasiiba dry mpulira abasiiba ki
kino kisiibo kya kika ki kye mugenda okusiiba? Kati ekibuuzo ekyo sebo kyeba. Nalibadde mpadvise ku buli muntu yenna nti olw'okuba tugenda kusiiba ebbanga ddene tetusiiba dry. Lwa nsonga tugenda kusiiba ebbanga ddene okusiibira mu dry ekutula. Singa ogenda sibayo omwezi gumu 2-3 osobola okutabula nosibayo ku dry nosiba ne normale. Naye kati kino ekisiibo kiwanvu. Tukisiiba normale nti tumala okulya essaawa 3 ez'ekiro oba osobola okunywa okunywa ku ssaawa 4 ez'ekiro nosiiba paka enkeera ssaawa 12. N'oba tofunye ekisa kituukayo n'okoma ku 11 era oba olina ky'okoze. Naye ng'ekisiibo ekituufu oba olina okusiiba essaawa 12. Naye waliwo bannaffe nga talina busobozi obwo kumalako olunaku nga lwaki yasobola okusiibako half day. Naawe obeera olina ky'okoze kuba oba osinze alidde okuva ku makya n'alya breakfast lunch ne supper n'ebirala lalaamu. Kati gwe n'ogamba nedda nzika nsiibeko ekitundu nkikole ki naawe oba olina ky'okoze. Kati waliwo omulala ng'agenda kusiiba anywayo ku tuzzi emmere agireke nakyo kirungi ng'anywa amazzi ge naye ng'okulya talidde n'amalayo essaawa ze-10. Then awo n'afuna ekyokulya. Omulala kisinziira kati waliwo abali mu buyita anti kati buli omu embeera y'obulamu bwo okusinziira ku mbeera y'obulamu. Yes, n'emirimu gye tukola gyanjawulo. Oyinza okola nnyo ng'ojja kusiiba owire kamunguluzi naye amazzi gano gagenda kuyambako. Kati temwetaba mu kintu kino nga tolina busobozi bukozesa kintu kino. Essaawa zino nze nkera ku makya nga nembuulira enjiri nenzira olw'eggulo nemanya nti ngenda kusiibulukuka male ate nje n'emmere neebake. Kati nga sikoze nnyo nti nkoze kino nakiri. Naye kati abaana kugeza abali mu Buwarabu bakola. Kati toweeteeka ku kusiiba ng'olaba tojja kumalako nako. Okuleka gwali mu family ng'olaba ekufevalinga. Ekyokubiri abantu bano abali mu Buwarabu temubalaga nti musiiba tebakyagala. Ekibanyiiza nnyo okulaba omuntu nga tali mu kulya abalaba nga gwazize emmere. Kati olina okukikola naye nga kyakyama. N'abantu abali mu mawanga amalala abantu bakola ebintu eby'amaanyi. So okusiiba kuno si kwa buwaze kwa kyeyagalire. Yes. Omuntu ayinza okubuuza n'agamba nti birungi ki ebiri mu kusiiba kuno naddala ku sayidi y'eddiini kubanga nze nyinza okuba mmanyi ku sayidi y'ebyobulamu naye ku sayidi y'eddiini eno birungi ki ebibasiibya? Kati awo kansooka ensoma ekyawandiikibwa kiri mu byomumirembe ekyokubiri oba 2 Chronicles chapter 7 okutandikira ku 14 wagamba nti abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe baneetowazanga ne basaba ne banoonya amaaso gange bwe banaava ne banoonya amaaso gange kale naawulira nga nnyima mu ggulu n'ensonyiwa okwonoona kwabwe n'emponya ensi yaabwe. Kati mu Matayo 17:14 waliwo ekyandikibwa waliwo kiri Matayo ekigamba nti ebyengeri ng'eyo tebiveewo watali kusaba na kusiiba. Kaakati kibeeramu kiti okusiiba kuno Katonda si yakufunamu nze asiiba nze nkufunamu. Buli bwe mbaako ekintu kye nneerumya nga nina kye njagala okufuna okuva eri Mukama kinnyanguyira mangu okukifuna kubanga nina kye njuliza nti Mukama sirese mmere kuba sigirina naye njirina neegabirako n'abalala ne bafuna naye njirese olw'obwetaavu bwa kino nkusaba nnyamba osinzire ku kino nange kyenkoze. Bwe watonda emmere gye wasookerako nga tonalowooza ku muntu kuba wamanya nti tujja gyetaaga era nga yetubeezaawo okuyamba nga tuli balamu naye nze ate njiresse. Kati okusiiba kuno kutuyambako okulaba Mukama nti twewaddeyo nnyo ne tuyita mu kwerumya nga tumusaba kino kye twagala atukolere awo ono naye n'ayambula okutuddamu. Naye okusiiba kuno tekuyamba Katonda kuyamba nze akukola. Era abantu mukitegere bwe tuti bwe tuba tusiiba oba ekwerumya mu ngeri yonna okusula mu nsozi oba wabweru oba okusabira mu nkuba n'enkuba nakikolako n'enkuba n'ekyanga ndi omu Abanakkenya nabalaba nga bo bali mu musana guba gwaka n'aguyimiriramu oba n'atuloba n'afukamira n'asabira mu musana ng'alinga ali mu sawuna. Kati ebyo tubikola ku lwaffe ngwaffe Katonda tabitugamba ngo tubikole nti ye bimuyamba naye ekyo nze kyenkoze mu ngeri y'omulala ntasobola kyekibanga kyenjuliza gyali ye n'asinzira okunyamba okunsonyiwa oba okunziriramu. Yes.
Ekyo tugambe nti okusiiba kuno muba musiiba okusonyiwa ebibi kubanga waliwo bendaba basiiba ng'alina ggoolo ye mu maaso awo alina kyayagala naye nga kigaanye n'agamba ngenda kusiibamu. Basically ki ekibasiibya? Tugambe nti oba osiiba kusonyiyibwa, osiiba kufuna birungi, osiiba kufuna mpeera. Byombi. Kakati waliwo ekintu ky'oyinza okuba nga wakola omuntu nga kinene. Tugeze abantu abalokole essaawa zakati wenjogerera abantu bonna abalokoka gavumenti neerangirira nti basooke baddeyo emabega mu nsi okumala emyezi 3 nga tebannaba kulokoka nga bwe baali buli. Ensi eyinza okusaanawo. Balina obujulizi obubi obuzito obuteetagisa muntu yenna wa muntu kuddamu okubujjukira naye ng'ate olina okubujuliza oswaze sitaani olabe Katonda gye yakujja nti abalokole bonna bamu bano bwe babuzaaliramu naye abalokose bakagulamu zaffe ssennungi. Kati bwe tuddako mu nsi mu bulamu buli bwe twalimu nga tetunnalokoka kiyinza okwetera ensi yonna okukola ki? Kati wabaawo omuntu by'ojjukira ne bikuleetera okugamba kansiibe n'okusiiba Mukama asinziireko ekyansonyiwe kuba bambi nakola binene nakola bingi. Kati ffe waliwo abaavuma Katonda nze nali mwabo ng'omuvumira ddala misana n'ekiro kati n'otugamba kansiibeko nenenyeze Mukama olw'ekikola ekyo ekibi. Waliwo abantu abajjamu embuto, waliwo abantu batta bannaabwe, waliwo abaalumyanga bannaabwe b'okufuna essanyu. Kale biba bingi nga byanjawulo naye bw'omala okulokoka okomawo eno mu kisa n'owulira okusaasira okulumirirwa banno. Kati n'ogala neebonereze ntya ng'olaba kiri eky'okwenenya obwenenya tekimala kati nekikuyambako okubanga bw'okola ekyo olaba naawe olinako ky'okoze. Ekirala oyinza oba olina ky'oyagala kino ky'oyogedde ng'omukyala tugeze yafumbirwa naye ng'olubuto lwabula ng'asabye naye ng'akooye nga n'okukaaba naye nga tebikoze. Kati naga kansiibe n'okusiiba oba mulimu gw'onoonyeza oluusi olina ne qualifications naye era nga tobulaba kagubuze. Kale n'ebirala ebigwa mu COVID ng'oba mwami yawasa naye nga buli mukazi gw'awasa afa oba anoba oba nga buli mwana gw'ozaala abula oba afa. Kale biba bingi nga byanjawulo ebikuleetera okusalawo okukola ki era n'ebimu ku byo biba oluusi bya malogo. Kati nga Bayibuli bw'ekyogerako era nkyogedde wano nti kiri mu Matayo olw'essuula we kiri wano kansabe ekisa kijje nti basomere bakitegeere. Yesu Kristo yennyini ng'agamba nti ebyengeri ng'eyo kiri mu Matayo 17:21-22 tebiveewo buvi owatali kusaba na kusiiba. Kyekitusiibya manyi ndaba omukyala yali omusiraamu ng'akootinga Bayibuli neŋŋamba nti leero luno okutwaliza wamu. So okusiiba kyekiriwo kati okutwaliza wamu bw'otunuulira embeera eriwo nti embeera tubadde mu COVID era tukyalimu mu COVID-19 kubanga waliwo ne bizinesi ezimu ezitannaba kubanga ziggulawo. N'otunuulira embeera eno era gye tulimu ey'obutujju eya bbomu abantu baffe bangi emitima tegiri wamu. Okusiiba kuno ddala omuntu ayinza okusiibanga obungwe bw'ebirowoozo nga tebiri wamu kuba oli ayinza okubuuza bw'ati ffe abamu abakola ku exercises bw'oba owuliranga obwongo tebuli wamu weesanga kakube kudduka tojja kusobola kudduka kakube kukola ki olina okubanga oconcentratinze okusobola okubaako kyokola. Embeera nga ndaba gye muleeteddemu ekisiibo si nnyangu okutwaliza awamu tegenda kulemesa bangi okubanga basiiba. Kakati nsebe neeyanziza ekibuuzo ekyo nkyagadde kubanga era ab'obwobulamu batugamba okukola by'oyogeddeko ng'obwongo buli concentrated nti wobanga owuliranga mind zo ziri upside down n'ebikutaataaganya oli stressed up tosobola. Kati ate ffe we tudda mu Bayibuli ate kusiiba kujjidde mu biro bituufu nti mu biro mwennyini mwe tuli bino muno ebizibu bwe biti ng'abantu bali stressed up okubanga tulina kyoyinza benkanya nakyo kati we twetaagira Mukama kubanga kati ye wano y'alina ate okutuyamba okutukakanya emitima gyaffe tewaliiwo mulala. Kati we tulina naffe okugwa mu maaso ge ne tujja wansi w'ebigere bye
ne twegayira omwana we kubanga mwe tuyita ffe gwe twakkiriza Yesu Kristo mwe tuyita okusaba ne tumukola ne tumugamba atwegayire kitaawe asobole okutusonyiwa ku lw'embeera eno enzito etuyinze ffe tetugisobola aveeyo ayimuke asobole okutulwanirira kubanga bino ebintu biringanga warning gye tulaga ye Mukama yamanyiyo ffe ku lwaffe abantu tetulina maaso gasobola okuleka bayambye n'abikkulira naye bwe nalaba ekintu kino nze kulwange nadde neesalidde omusanga eggulo nga ndaba tuluddewo nakiteeka wala neŋŋamba naye singa twatandikira oba bino tebyandibaddewo naye Mwoyo Mutukuvu nanone naŋŋamba nti ate wali okano ne mutatandika tebaalisiibye naye kati ate bagenda kusiiba era wensabira omulundi omulala nti bambi bw'oba tolinawo mbeera yonna ya bulwadde ekulemesa kutwegattako ffe abamaze okwewaayo ne twewandiisa maaso ga Mukama bambi tutambulire wamu oba oli mwami oba omukyala oba oli muvubuka oba oli muwala tusiibe wabula ate neeyo embeera gwe gy'oyitamu agiyitamu oba mbeera ki buli omu gw'omanyi okukalubizibwa bw'okusanga nkugamba bagenda okusiiba naffe we tunaaviira mu kisiibo kino ate nga neeyo embeera Mukama agikutteko ekyo mbadde ekigambo kyange ku lwa Mukama waffe Yesu Kristo. Oli ayinza okubuuza nti bwe tuba tutunuulira ebyawandiikibwa waliwo we tuyinza okwotinga nti bwe baasiiba kino ne kino kyatuukirira. Yes. Okutandikira ku Yesu Kristo yennyini mwana Katonda omulamu bwe yali ajja ku nsi bwe yatandika okubanga wakuyamba okulaga abantu nti ddala kituufu atumiddwa Mukama ng'era ye kitaawe yasooka kumusindika ku lusozi n'asiiba ennaku 40 ekiro n'emisana ye kennyini okusiiba kwe kutandikira kati sitaani yagenda okujja okumwepankako ng'ali eyo alabe nti anaamujja ku mulamu amugoberere ng'oli ddala munywevu ekyamuleesa akimanyi ekikakasa era yakola bingi okumukema obanga oli mwana wa Katonda fuula emmere efuukemu fuula ejjinja lifuuke emmere buuka ove waggulu ogwe wansi bamalayika bajja kujja bakutaase ono nga mugamba nedda kyawandiikibwa ntokemanga Mukama Katonda wo kati byonna ebyo bitandikira kwono nti bwe tusiiba tuba n'amaanyi ag'enjawulo n'obukuumi Mukulu Jackson nze bwe mba nsiiba bingi byendaba mu nsi y'omwoyo omuntu yatasobola kulaba kati nga gwe abatasiiba era abanjulira bakimanyiiko twogera ne Mukama direct buli w'oba oyagalidde ate wennyini w'omubuuliza ekitwala nnaku oba osiibi ate wano we tuba twejjuza emmere tekyanguwa yanguwa kityo osobola n'obuuza Mukama ekintu nekitwala emyezi nga takikuddamu kuba naye weezitoyezza wepakidde emmere oli munafu mu kusaba tolinaako kintu kyonna kyoweekoze eki kyoweeyiseemu kweddaabulula kuweewuka kusembera amaaso gaki kati bwe tusiiba tumusemberera kati bwe tusiiba tuwangula bingi mu nsi y'omwoyo kuba tuba naffe b'amaanyi twambazibwa amafuta amapya so okusiiba kukulu nnyo kw'amaanyi kuyamba gwe nange n'abantu abalala betubeera tusabira. Yes. Nange njensiibeko naye buli lwenjogera bwe ntyo bangi bakomentingawo ne bagamba ekisubi olokoka ddi ate ng'ojja kulokoka nimbagamba gye ndi kikyamala n'obuli muntu alokokera mu biro bye. Yes. Ebiro tebinatuuka naye binatuuka oliwo teriyo batalokoka ayagala beera mwangu njagala kusigala mu ddiini yange gyendimu anti kati nze naye nga Katonda mumanyi nkimanyi naye nga nsaba buli wensaba nakigamba oleme kufa nga tolokose. Atulaba omulungi tukyali ffenna eno ye UG Updates tuli ne Nahia tugenda maaso n'okubanga tuwayamu akapya kalina kusiiba naye kyayagala okwongera okumanya nti okusiiba okw'omwaka omulamba kuno nga watusuubiza omwaka nga gwakatandika ogujja tugenda kulaba ku mbaga makeke n'embaga eno egenda tusanga mu kusiiba. Embaga egenda tusanga mu kusiiba era omuntu ayinza okwebuuza lwaki naye ayagadde nnyo okusiiba kuno tuleetera embaga netutalya n'otalya wali nga tukulaba ng'oli mu kusiiba musiibulukuka omuntu yandyagadde okumanya lwaki naye okusiiba kuno akulemeddeko kati mujjukire ensi weetabaamu mirembe ffe abantu abagirimu tetusaba mirembe kati sisobola kulaba mbeera eno Katonda gyandabuddeko ng'egenda kuba nzibu
ate nange gwagambye afunye omukisa omukwabo kuba siri omwayogera ne Mukama abantu bangi aboogera ne Katonda nemba nga ndiwo omukwabo abalina omukisa oguwuliziganya eddoboozi lye ate nensigala nga sikoze mujjukire ogwo omwaka gwendaba gwakunoneza oba buwanguzi bwange okwefuukira ku ssanyu ery'obufumbo kati bwe sisiiba ensi n'etabanguka nekiri kinnema mukyala gundi omwami oyo omwami oyo netumanya nti yoyo erinnya erimu lyokka emusumba Musumba. Okay, so embaga igenda tusanga okanyonyodde bulungi nti ensi bwebeera bwetyo naawe biyinza okusanga notasobola kutuuka ku buwanguzi weewaawo atusaba omulungi naye wano ndabye bingi nzomanyi ndi wa mawulire sigenda bwetyo ndabye omuzindaalo wali egy'emizindaalo njiraba nabalokole ennaku zino ku kkubo ndabye omuzindaalo wano eri sipiika ate ndabye omuzindaalo wano watandika ekkubo twatandikanga 8 mwezi guno gwenyini bwe tulimu Novemba twatandikanga 8 okubuulira enjiri era kati tujjuza wiikisi zaffe 2 njagala Davis njagala kulaba ku muzindaalo guli njagala kulabako tukufune wano naye yatulage mu katono sikwogererako naye njagala kulaba tukulabeko kubanga guno omuzindaalo mulongoosimu kati guno omuzindaalo gwe gukola ki kati omuzindaalo guno kasipiika kayo kaliwa wafuusenda tekinikya baba benjigiriza era nga wetugwogererako wano wewoogera naye kwogera nnyo sigala nteekako kwogera nnyo yogera mulumutuulire halo mukama waffe yeebazibwe Yesu omunnazaaleesi agulumizibwe aweebwe ekitiibwa haleluya bwati bwobeera ennyonno oziriwanikibwa waggulu guno oyambala namwambala yanyambala entambula mu bikuubo byonna obuulirirawo ennaku zino katwasokera twasokera Masaka mugendera ddala paka Masaka abantu abo beetaganya enjiri yo gyetwala paka eyo tutambulira ddala oyagala bano Masaka badde mwenaaleemu kubanga bannuuku kati lwaki gye wagenze Yesu wa NRM Nadebayi gyogenze kubanunula bafeeyo tulina bubiri tulina obuzindaalo mubulira babiri kati wabaawo ng'omubakingako omu Oluzungu omu Luganda Oluzungu oyo tetunamufuna naye tukyatambulidde mu lulimi lumu naye ya projekiti y'amaanyi omwami ali mu Amerika Mukama yamukozesezza n'atusigamu obuzindaalo obwo n'atakoma okwo ate n'ayongera n'atusigamu ne speakers ezajjiddemu ebintu ebyo ebirabaawo kali akalala omukyala yali katusigamu kodda kekakola mu kyaki so waliwo speakers endala kakola mu kyoto waliwo speakers endala zo zisigala mu moto bwe twasaba Mukama bwe yandaganza okubuulira enjiri nimugambe ebikozesebwa bireeti so naye Katonda akozesa abantu be ye nga babayagala n'afuna gwe yakwatako baali bangi bambi abeeyamye naye kati ye n'ateekerawo mu nkola nembeera wa mazima okuyimiriza abaali beeyamye okugula nembaga waliwo agambye agenda kugula atukole ki atuweereze kati nno ng'amaze ne mwenna teyakoma okwo n'atugirayo ne ku mafuta mu motoka gye tutambuliramu n'abantu bonna buli omu mu busobozi bwe obunene oba obutono batambudde wamu naffe kubanga tutambula emotoka tugipangisa erina n'amafuta so watandikidde Masaka yes bakadde mu kumwalo etujjana tukuba omwo mukyotera n'obutundutundu ffe tutajetinze nnyo kale obutundu abuuzi b'enjiri gye batalaga kubanga basinze ku myalo ekyo kati bambi beetaaga Mukama kati abeebuulizi b'enjiri ogenda basanga beeyiye mu matawuni kati Kampala Masaka n'ebitundu ebirala ebinene mu Jjinja Mbale kati ffe twagala tufulume tugendeko naawe bafune omukisa okumanya Mukama so bwetyo tutambulidde tekigenda kukoma
tujja kuwumuza mbuwumuza bwe tumera ekiseera ate era bwe tuddamu. Ekirala twafunye offisi wengenda obanga nsangibwa ekyo nakyo kiteebwa kyamaanyi. Ojjukira luli omukyala eyali agambye okukolera offisi mu kibuga sitaani mugezi ye aba amanyi ebintu Mukama byagenda okukolera kati neyeesolosa abikuwe mangu ove ku biri ebya Katonda ebinywera. Kati omukyala oyo bambi kye yaleeta kyali kirungi kuba abantu baagala okumiitinga kituufu newakulabayo wala tosalagirayo buli omu. Kati oba inofuna abantu waffe balinga buli muntu ow'ebigere takisi ne booda abantu awo tujja kulanga ennaku zembeerawo ayagala okukansolinga ayagala okusabako nange n'okuwangana ku magezi mu buweereza obw'ebyensi awo olunaku lw'abafumbo batanaakufumbirwa abavubuka abato n'abasajja omusumba ajja kubeerangawo nammwe okubalaba so bwe tutyo bwe tuli naye offisi ezo zigenda beerawo bulenga naye ku kkubo so kitegeeza nti omuntu oli anaabanga ayagala okugyayo n'ekintu tugenda kuteekawo enkola nga tugaba buli mwaka engoye n'engatto emifaliso basuuka tuddiza abanaku ne bamuleka ne bannamwandu. Kati osobola okujja nakyo n'okiteekaawo ne tubikunganya we biwera ne tufuna emmotoka yaffe ne tubitwala gye birina okugenda. So naye obugabirizi kati obuweereza bugenda bukola. Weewaawo yenahi oyo kolekera bannayuganda kyensobola okugamba kati nga ffena tulina pulaani zaffe ez'obulamu nga bwe twagala bubeere nzijukiza buli muntu ekintu Katonda kyatasobola kukola tewaliwo omuntu asobola kukikola kyokka ate era ffe abantu tetulina kye tusobola kukola nga Mukama takirimu. Tujjukire Katonda eyatutonda n'atusindika ku nsi nti yekka yamanyi ddi lw'ogenda ova mu nsi so si ggwe amanyi ddi lw'ogenda ovaamu. Katulina okutambula naye obutamuleka ffe kwewaggula twekulembere tukozese omukisa guno mu mbeera y'akazigizigi mwe tuli n'obweraliikirivu nga tetumanyi wa gye biggweera yamanyi twegattire wamu tumwegayirire abasobola okusiiba tusiiba batasobola naawe osobola okusaba era Mukama awulira buli muntu bambi tudde eri Mukama ate tweyongera kumunyiiza nga tuyita mu bino ebikolwa byaffe ebibi byayagala tuveemu amakubo gaffe gatukola okuleka tumuyite nga n'amakubo amabi tugavuddemu. Abakyala bambi tutandika okwambala obulungi okwambala nga tulaga emibiri si kyekyoleka obulungi bwaffe eri abaami bambi tweyiga okwewumbawumbako nga twabikkirira okulaga ekifaananyi ekirungi baana baffe betuzaala tuleme ate nabo bakuliza mu bulamu naffe bwe tukuliddemu obwekwekyawa twevaako tetukyayagala kumanya. Abakyala tuli ffe eggwanga lyeriyimirirako so bwe tunaakyuka ne tuyiga okwambala obulungi ebituweesa ekitiibwa mu bukyala bwaffe naffe bagenda tuwa ebitiibwa kubanga tugenda batubyewadde. tweyanziga atulaba omulungi yenahiyoyo kadama wange enjiri nozowulira bwatujatambulako naawe ku luguudo lumu sirina tabu era bw'obeeranga e Kampala wano Wakiso ompitanga kuba wokumpiko nensobola okubanga ndabira ddala enjiri bwetambula. Weewaawo atulaba omulungi tudingana